Emunyenye yakabwasi. Kulaba nga akalu kabeera ka mirembe era okusookuberamu amazima n'obwenkanya. Mu kaseera kano kanso Nalukoola munnamateeka akwatidde ekibiina kya NUP Bendera amaze okweteekateeka okulaba ng'asimbula amaka ge agasangibwa wano mu zooni ya Kalule okugenda okulaba nga asuula akalulu ke naye abeera omu ku bagenda okwebagira. Twagala tubuulire sofa okuva ku makya amawulire gafunye okuva mu bifo ebyenjawulo ebironderwamu bitambula bitya, kwemulugunya ki kwe yakafuna, embeera ereeta kanso tukwaniza ku mpoza BBS Terefayina. Wasuze otya kanso? Nasuze bulungi, sirina kweraliikirira kwonna kubanga nze nesigama ku Katonda, ate Katonda bw'ayagala ebyo by'ayagala biyita mu bantu ne bibeera. Gwe ne bw'oyaayaana otya ng'oyagala Katonda nga takkiriza ekyo ky'oyagala tekisobola kubeera. Tetuteekateeka naye Katonda ye muteesiteesi ow'oku ntikko. Olunaku olwaleero lunaku mulindwa mu abavuganya ne bannakawempero bagenda okuddamu okufuna omubaka agenda okuddamu okubatiikirira. Lukedde akalulu katandise okufuulibwa ku ssaawa okusinziira ku nteekateeka y'okulonda. Twagala okumanya nga ggwe Kabwejumbira mawulire ki ge waakafuna okugomba ejenti w'Uganda ku polling stations 197 ezikola constituency eno? Amawulire ge naakafuna kisinga okuba ekibi ekiriwo nti amagye okugayiwa mu kitundu amangi nnyo kyendowooza nti tekyetaagisa kubanga bano abantu ba wano bannyini kitundu tebasobola kwonoona kyabwe. Kiringa mu nnyumba omwami n'omukyala bwe baba nga bafunyi nga baguze ebintu byabwe ebirungi tebatera kwagala kulwanalwana kuba bayinza obyonoona. Nabwe ekyo sisuubira nti abannakawempe North baali agadde okwonoona ekitundu kyabwe. Amagye ago gatiisatiisa abantu okubeerawo bubeezi nga bwe bayiwagala emmundu zaabwe n'ebiso byabwe si kirungi eri demokulasiya waffe. Byantiisa okubaawo kw'emmotoka embikke ennamba endala ng'ennamba plates teziriiko, okubeera nga abantu abo bayita mu kitundu kyaffe abalala nga beesibye obukookolo mu ngeri etiisa. Ebyo si birungi. Ekirala kwe kubeera nti amawulire ge tulina mangi galaga nti bwe twalumbye bali abaabadde bagenda okukola ebitajjansa baasenguse onno ebyo bye baabadde batiikinze ne babizza ew'abanene abalala. Kati bateeseteese agabinja g'abavubuka okuva mu ghetto ab'enjawulo basazeewo okutambula ne bakanywa musaayi bajje nga bakyankalanye ku polling stations ez'enjawulo nga bazze wamu n'emmotoka ezo eziggiddwako namba plates basobole okukola obuvuyo. Obuvuyo obwo babuyitemu okuteekamu obwo obululu bwe baamaze dde okukola ki okussaako butiiki. Era ntegeeza abantu baffe yonna gye muli nti mubeere mu bulindaala, mubeerewo ku polling stations buli lw'omala okulonda baweemu akabanga naye oli waddembe okudda wali ku mabbali. Mubeere ne kamera zammwe n'essimu zammwe, mulina ebbeetu okubeera nga mukwata ebigenda mu maaso. Baŋŋambe waliwo omusajja omu omupoliisi asiiwuusa empisa mu Sempa zone n'aggyako omuvubuka omu essimu ye ne ssente ze $200. Ate bw'aba mugambyeko n'azzaayo essimu essente azigaanidde. Nkirondoola lwaki abba ebintu by'abantu, lwaki yeefuula kafulu w'okulambika biki ebikolebwa. Okukwata ebigenda mu maaso ku kamera katono, mukwate mukozese kamera nga bwe musobola. Singa tetukwata na kamera ezo kulaga bigenda mu maaso mu nsi kijja kuvaamu okubba n'okukola emivuyo mu kulonda. Tubeere bakkakkamu. Anaasinga obululu obungi y'asaana okulangirirwa. Y'enkola eya demokulasiya entuufu. Lwaki ogaana kamera zo okubeerawo bwe kiba nga kyokola kituufu? Katali kabbe bw'oba oli amagumba osuula mu mulyango si bwe guli. Kaakati lwaki bw'oba okola demokulasiya nga waddala wakimmemmette lwaki ate obeera obikkabikka? Akakiiko kagambye olunaku lw'eggulo nti mwayingiridde amaka g'omuntu nga temukategeezezzaako. Ekyokubiri nga temutegeezzaako wabyakwerinda yenna yenna. Akakiiko kikagamba nti kino kyabadde kimenya amateeka.
gwenge yeesimbyewo kino kyogerako ebale nnyo twawutegeezeddwa nti waabaddewo okubba obululu ebyabadde bigenda mu maaso twabadde tetusobola kumala gatawaanya meeja matovu nga tetumaze kutegeera abaddala ebyogerwa bituufu ne tujja mu mbeera ya buntu bulamu ng'abagenyi tulabe ng'era oli bwagamba nti omukyala waawo atulugunya omwana nze ndowooza ogendayo n'okyalayo n'akwaniriza n'otuula awo ku lubalaza n'omubuuza nti wamma kituufu otulugunya omwana naffe twazze mu mirembe nga twagala obbabuuza wamma kituufu muli wano mwagala kubba bululu muli mu kutiikinga obulu kituufu muli mu kuggyako namba plates ku mmotoka muli mu zibika n'ebiringa ebyo singa baatwaniriza ne tutuulamu ne batugamba tetubba bululu naye olwalabye abagenyi kati onyeddira engabi tamanyi nti no awakati wali kubo omugenyi bw'abazze baaniriza mwaniriza naye n'olaba abagenyi nga bazze ate n'ojjayo emigemera wala n'otandika ogiwawula naye era kansi omugenyi ategeeza gwagenda okukyalira nti waayi nzija kukyalirako leero kyogamba ng'onaakyalira jjajjaawo sooka muwandiikira bbaluwa nsooka mutegeeza mukubira kasimu leka naawe omugenyi abazze amanyi kyoba benazze nabo bamusiba wadi nga babadde bazze kunywa ku tuzzi ffe twazze tubabuuze mu buntu bulamu abaffe wamma bino bye baboogerako bya bulimba oba bituufu muli mu kubba bululu oba nedda ate ne bajjayo migemera wa gwe bw'obeera gwe nga ddala oli emmere eyo kyanga obwongo bwo bukola kiki ekijjayo tewalaba engeri gye baatutwalaganyizaamu kati kansi omulabi wa BBS Refine ayagala okumanya ewaka wano tusimbulawo ssaawa mmeka akalulu ogenda kasula ssaawa mmeka sigenda kasuula ngenda kulonda ku ssaawa 4 nja kuba ndi wali eri Kawempe Church of Uganda ku ssomero lyaffe wali mu Kirokole ku Tula Road we ngenda okulondera Twanza nnyo kanso Elias Luyimbazi Nalukoola yo yakwatidde ekibiina kya NUP Bendera mu kalulu kano twagala okubiza bannakawempe bonna nti akalulu ka leero si kakufaana kuwona wabula tukimanye nti tulonda neeffe n'enkya tugenda kubeerawo nze Pawulo Bakabulindi nkyalondola byonna ebigenda mu maaso mu Kawempe ne bannanga abalala kankuzeyo eri wa muganda wange Morris Mukiibi akwongereyo mu maaso Swabbi.